yako akawuwo. Ne wankubadde na muti kwa wenkuba akedde kufudemba mu bitundu ebyenjawulo tekirobedde bantu basabasajja abendeje central mu ggombola ya Makindye Ssaabagabo musaza lye Kyaddondo okera okola bulungi bwa nsi nga bano beetolodde ebitundu ebyenjawulo nga babiyonja. That confirmed the December. Era meeting ngenda kuzira etano wambu 20 page. Ora bakuzala kujya gana. Omulangira George William Walugembe akulira bulungi bwa nsi Ssaabagabo yebazizza nnyo bonna abavuddeyo okujumbira enteekateeka eno. Z'abantu bande jendeje lufuka n'ebitundu ebiriraanyeewo okulandi bajoginye mu budde buno tetusobola okukola omulimu gwa Ssaabasajja Kabaka gwa bulungi bwa nsi. Nebaze abo nabe waddeyo abatongole ab'emiruka bonna bonna tuli nabo twegabanyizzaamu ebibinja. Kino kiri wano kiri kyokka n'ekirala kiraza awalala n'ekirala kiraza awalala. Kansala w'abavubuka Makindye Falaside bavubuka okwettanira enkola eya bulungi bwa nsi okusobola okusitula embeera z'ebitundu byabwe mwe bawangalira. Badalemakunga yonna gye muli bulungi bwa nsi ayambaffe emigi gy'emito era otunula pasentage esingano ndaba tukoze n'abakadde bangi abavubuka basigadde nnyo ewaka. Kunga abavubuka bannange mujja tudukirira omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka okulaba nga ebitundu byaffe tubikola bisobole okuba nga biri ku mutindo ddala. Baba nkubatuuze bakokulumya olw'obukyafu obususe mu bantu naddala abo abatunda ebyokulya. Nti abantu baffe kituufu babadde bakyafu nnyo naddala abantu batunda ebyokulya. Osanga omuntu ng'atunda capati ebitundu by'amajja bisulawo wansi ekibanda kiddugala kwasiikira naye mbadde nkubiriza abantu. Mutuufu oba otunda byakulya oba otunda ki weeweeyo olabe ng'oyonja ekifo kyo kubanga obuyonjo entandikwa y'obulamu bw'omuntu. Akiikiridde Ssaabagabo omuwanika w'eggombolola eno Ssevvume Paul Muwanga akubiriza abakulembeze okulwanyisa ebikolwa by'abatuuze abasuula ebisaaniiko mu myala. Guno okubiriza abakulembeze b'omu kitundu kino okubanga bafaayo nnyo ku myala gyaffe abantu basuulamu kasasiro mungi ekireetera enguudo zaffe okufa amazzi ne gawaguza ne gayingira mu kkubo. So saba abakulembeze kintu kyokola nga bakikwasaganya n'abapangisa kirabika kiri nnyo mu bapangisa. Ssevvume agamba nti balina okussa mu nkola okukoowoola kw'omutanda okusobola okutaasa abantu be ku ndwadde eziva ku buligo. Zatukubiriza okweyonja okusobola okuba nti tufuna ndwadde. Singa tetukola ekyo obulwadde bujja kuba bungi. Bwe tunuulira population eri wano ewaffe abaana obasanga nga bali mu kasasiro abantu bwe batusuulira ku makubo. Singa tetufaayo kunyikiza kigambo kya bulungi bwa nsi tujja kwesanga ng'endwadde ezikwata abaana zeeyongedde ki bungi. Kanyike Kevin Z yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Nze bizibu mu kulongoosa ekyalo kyaffe kino abantu basudde nnyo kasasiro mu myala abantu baagala nnyo tusaana tukoleyo enkiiko okwongera okutegeeza abantu.